Naam. Anya bre. Sina baba aruleta naye. Ali wa katundu. Ndi wa katundu kuno. Nakula ba mu double cabin. Na ndi wali wo wetera. Kono si Eddy Kenzo. Dene sibifa kwa nentema. Kati badde nevuga mu bwenti mpola. Anesidamu nensanga omuntu yomu. Nengo ina convoy. Ndi kasimu. Tuwene kungamba netara wa siye Eddy Kenzo. Nembe wa ina sinika. Nenale chimpaliza. Nempe tabu enti. Neteza kati nembuza. Ndiwa simula. Waluwa mwami kwembuza. Wayamba demu. Echimufu. Namukano yo siye Eddy Kenzo. Nangamba yena ngambu ya kala mubo mwa konzi. Njala nyo mubo mwa kubanga. Omuntu kula ulabi ku TV. Atono musanga ko physically. Mutufo hui ranga. Chamanyi. Tulieno mchalo. Omuntu wa amanyi kulika accident yeyo jetwala ku mauyo manyi amoyo agatrendi ngabo go sigavako I know we bale katonaye bale kusitula ate we bale kujjako neno amen era chemmanyi ekikuleete eno nkula akulana aituba tusanyuka nnyo katwe nkula akwaneze mu kitundu we bale nnyo we bale ddala Bana mwe bali mutu kuumira tumwagala mulamu. Amen. Bade ala ye yamutuwa. Kale. Bagalizo ogero runji nga mutu. Sanyu senyo na kale baba. Kale. Sisiu. Amina. Abakulu muulide. Nange nsanyu senyo. Mwagala chi. Nengo msajja yafulumye. Msajja yafulumye. Yafulumye. Personal, assistant. Sir.